Bali bamanya afudde. Me. Bali bamanya afudde oba bali bamanya afudde nembera je yalali. Nasirika completely. Yali asirise. Ne bamuzinga mugoye bakuwa omulambo ogenda oziike. Bali bagenda mumpa. Bagamba biganye. Oxygen je bayi bayina omuteeka ko yali kumukadde. Nga bayina oxygen emu. Mumpiji health center. Nga yeyina okukola ku mwana wo naye waliwo omukadde gwe yali eriko. Nga bagamba bwe bagimujjako ajja kufa omukadde ate nga n'omwana eno naye afa omwana eno alaga afudde kati bwe bakoma ogamba batusibule omwana nadde baba omulamu mugende muziike baba muzinga omwana n'akola atya n'omwana n'akomawo kungulu kati mukukomawo kungulu ne batugamba mugenda kuleeta emitwalo 10 tufune motoka ebatwale speed kawempe bwe mufuna chance n'atuukayo ajja terera kuchanga maramu za nafuna muno buzibu ufuna buzibu ngozala sisi ba musulo inyongero okuba saba abantu abafa abakomawo kuvebwe lwegwanga mukomawo mu Uganda mbasaba mutambule nafe bwe mutambula nafe ke kasente ketufisa olusi tutambula kutuka ku bantu bafa bamu abali abetaaga abali mu bwetaavu tenyizo kubanga mbagamba so ichenja olwachi otambula nafe nta kasente ako ketufuna munga magoba tufisa ako nwezi benkumi bili netuyamba ko kumuntu wafaba yetaga obwetaavu so twakola ka business kano nga business ye chaite etuyamba ko kubanga tuyamba ku bantu bafe abalala nkola ne enjo galo wano ku kamera mwini Uganda tukwanirizo kuvebweru iranga tuli bete FTF okutambuza tino bumanyirivu mu kuvuga atera ku miwendo egisani day katino gwe yitezo kupikinga ku kisawi okutuse wake uwo tweyune atera nawe atekateko gende ebweru twekwate tukutambuze okuvira dale waka paka kuchisawe katino mwana tu tudemo kumenyekana migugu ngentambula weli tukubire kusimu noti msanvu noti nkaga mu msanvu chenda munya lusanvu abiri mu mwenda oba noti msanvu munana abiri mu mwenda atano mu biri 15 mu 5.